mu nsi y'abalya mmere bayinza okitwala ekinene ennyo naye ku ffe kyekyo kyokolera muganda wo. Ekisooka muganda waffe musibe ali munda, ffe tuli basibe abali ebweru. N'olwekyo ekyo oyinza kitegeera nga olina level gy'otuuseeko ey'obumanyi n'ey'okutegeera naye n'ey'obuntu. So tuzze okulaba ku mukwano gwaffe n'okutegeera nga baganda be nga bannamateeka ensonga gyesobola okukwatibwamu. Tetuzze lwa kinyumu oba lwa bbula bikola, kyetuzze okukola kyetukkirizaamu. Tewali mbeera ya byabufuzi esobola tujjako ekyo. N'olwekyo omuntu yenna ayinza okugamba nti atutegeera, ndowooza ye alina okwefumiitiriza okutono naye ffe kyetukkirizaamu tetusobola kuseeseetuka ku ekyo mateeka. Era ndowooza ebiri mu mikono gyaffe tujja kubikola. Tetusobola kugamba nti kino ekisooka abamusiba bategeeza lwamukomyawo mu kkooti. Ndowooza ebisengawo tujja kwongera okubitegeera omukulu ono nga aleeteddwa mu kkooti. Naye era nga bwentegeezeza tetusobola kugamba nti ebyobufuzi bisobola okutwawukanya ku bwa sseruganda bwe tuyina, bwe tukuze, bwe tububuse. Embeera muganda waffe gy'alimu naffe abasibe ab'ebweru esobola otutuukako. Ekyo kye njagala abantu ba Uganda bategeere, naddala abantu ba Kabaka. Embeera yonna etusigamu obukyayi n'okuwalagana si nnono ya wano. Ennono eyo ngwira buvunaanyizibwa bwaffe ng'abakulembeze b'abantu ba Kabaka ogirwanyisa n'okutagikkiriza kusimba makanda makkati gaffe. Ate era ng'omukkiriza, ng'omukristo, nze siina busobozi bugamba nti neesasuza omuntu. Okwesasuza si kwange, kuba kwa Katonda. Obuvunaanyizibwa bwange eri muganda wange bwa sseruganda. Lawyer akola alina instructions. Siri ku myaka eginoonya emirimu nti nyinza okujja okukola nga siina instructions. So okubeerawo kwaffe kwa bwannamasasaana kisanze nti tuli balooya, badde looya we nga bwogambye okumala ebbanga, tubadde nga tutambula naye mu nsonga ez'amateeka okumala ebbanga eriwera kuva nga ali mu Popular Resistance Against Life Presidency. Kakati ate era nga muganda wange, nze nno jjajjange, ndowooza era asigala muganda wange. N'olwekyo tulina okulaba nti tuyimirira naye tukola ekyo Katonda ky'ayagala tukole, tukola ekyo obugunjufu kye bwetaaga tukole. So tujja kukola buli ekiri mu busobozi bwaffe tulabe nti munnaffe afuluma abeere ebweru, akole bye tukola, akole emirimu gye egy'obwataata, akole emirimu gye egy'obukulembeze, abeere free, the limited freedom we all have and enjoy. Kwe kusaba kwaffe ye ssaala yaffe. Kino ekiseera kyakwekuŋŋaanya na kwekumaakuma, si kyakusaasaana, si kyakuzunga na kuleekaana, kyakwekuŋŋaanya tukole eby'ensonga. Si ebyo ebisanyusa, si ebyo ebikyamumukiriza, si ebisasamaza, naye ebyo eby'ensonga ebikolebwa abasajja abakulu abagunjufu abali mu mbeera gye tulimu. Si kuvumagana, si kwesika bitoje, okuvumagana mpisa y'abanafu, okulwanagana mwekka na mwekka si mpisa y'abagwengere, okukuŋŋaana ne mwetaasiza awamu y'empisa y'abategeevu. Okusookera ddala kizibu nnyo okutwawula. Uganda eno ebadde etumanyidde wamu. Nze bannange bano nava ebusoga ne mbasanga eno e Buganda ne tukola Oluganda. Kuba Oweekitiibwa Mpuuga, Oweekitiibwa Sseggona, Oweekitiibwa Eriasi, Muwanga Kivumbi, nze ntandika okukolagana nabo 1998. Egyo myaka gigenda mu 3 kiki ekyo. Bwe twakwatagana
twasisinkana mu mbeera za byabufuzi naye ate twamala ne tujjamu Oluganda n'omukwano. Bwe nali neesimbyewo 2018 nzijukira bulungi Oweekitiibwa Mpuuga, Oweekitiibwa Sseggona, Honorable Muwanga Kivumbi baatambulira mu mmotoka emu ne bajja e Bugiri. Tewali kisobola kutwawula. Kyova olaba nga Oweekitiibwa Sseggona yankubira essimu nantegeeza nti Honorable Muwanga Kivumbi akwatiddwa naye aliko waali. Nasitukiramu ne ngenda e Kibuli. Bwe nava e Kibuli ne batutegeeza nti alikira era nasiiba kira. Statement yagikola mu maaso gange. Era ndi musanyufu nnyo nti bw'ojja ku poliisi oba wano mukomere Kitalya we tuva, omusibe bamubuuza nti abantu abazze okulaba obamanyi era kituufu balooya bo. Honorable Kivumbi tatweganye era avuddeyo ne tubeerako bye twogedde naye era tuli bamativu nti Oluganda lwe tubadde nalwo emyaka 3 abamu myaka 4 tuzzemu okulwolesa mu mbeera gye tulimu kati. Kya mukisa mulungi nti ebintu bikwataganye, ffe tulina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo. Nze akulira ababaka basiraamu mu Paalamenti, ekikwata ku mubaka omusiraamu kyonna kinkwatako. Naye ekyokubiri, by coincidence ate era ndi lawyer, so kiri kinkwatako naye ate ndi lawyer. Ekyokusatu, oli muganda waffe era teri asobola kutwawula. Era kakati twagala kwogera bintu bitutwala mu maaso. Honorable Muwanga Kivumbi tutaddewo tutya embeera emujja mu kkomera. Kati ffe focus yaffe awo egenda okubeera, situli nnyo era situagala nnyo okumala budde mu bantu aboogera ebitujja ku focus eyo. Kitegeera. Era twagala kati muntu agattako kuba ensonga ze tuzzeemu za mateeka. Kakati bw'oba toyina ttafaali lya mateeka ly'ogattako, twandisabye eno leeni gye tukutte ogiveemu otusobozese tukole ogwaffe tutambulire wamu. Ekyomukisa omulungi nti mu nteekateeka eno teri gattako ttafaali naddala mu mbeera y'amateeka agaliddwa ebweru. Buli omu waddembe okujja okukola ki okutwegattako, waddembe okuleeta naye obukugu bwe tutambulire wamu. Ng'Honorable Sseggona bw'agambye ndi omu ku abo abatambulidde ne Muwanga Kivumbi ebbanga eddene bwe tutyo we twatandika popular resistance. Basooka okutukwata omulungi gwe basooka okutukwata batukwatira Jjinja n'Honorable Kasozi oyo ow'e Makindye. So kujja kwaffe wano e Kitalya situzze nti oba tuyinawo embeera endala naye tuzze kukakasa Luganda na kuteekawo mbeera. Ekyomukisa omulungi ffenna tuli bannamateeka kuteekawo mbeera kulaba nti muganda waffe ava mu kkomera era tujja kukola kyonna ekiri mu busobozi bwaffe, mu bujivu bwaffe, bumanyirivu bwaffe okulaba nti mu kkomera avaayo. Omukisa omulungi Honorable Muwanga Kivumbi guno si gwe mulundi gwe ogusoose okusibibwa. Era bwe tubadde mu kkomera byonna tubyogeddeko. Tayina mbeera gy'ayitamu kati gy'ojja kugamba nti mpya gy'ali. Mu makomera abaddeyo, mu budduuku lwa poliisi abaddeyo. Bwe twali ekira namugamba, twali tukubaganya ebirowoozo ne mugamba nti weeteekereteekere okutambula olugendo oluwanvuko kuba omusango gwe bakutaddeko ogw'obusujju musango munene. So beera obwongo bwo n'omubiri gwo byonna biteeketeeke okumanya nti olutalo otugenda luwanvuko ate lwa mirundi 2 lwa mateeka na byabufuzi. Ekyomukisa omulungi embeera gy'alimu munyirivu, alabika bulungi, ayogeza buvumu, ayogeza maanyi, talagaako nti oba embeera emukakkanyiza oba emumazeemu amaanyi. Ebigendererwa bye byayina eri eggwanga byakyalemeddeko era Uganda empya ye gyatunuulidde era gyayagala okutambuliramu. N'olwekyo situzze kulaba muntu anyogoze oba nti mweraliikirivu oba nti ali mukaaba ogenda n'otuuka mu kkomera n'osinkana kiraaya nti n'akaaba amaziga nga tolina wootandikira. Ekyo Muwanga Kivumbi obviously tekirimu, muvumu mugumu. Twogedde naye ne tumuwa endowooza zaffe naye n'atuwa endowooza ze
ne tubeerako okukkaanya ku ngeri ki gye tugenda okutambuzaamu. Ndowooza ekyokwegatta kyekyanguyira omuntu owa bulijjo, naye ffe abamu abalaba ensonga mu ngeri ez'enjawulo tulowooza ntuyimiridde ku nsozi za njawulo ne tutambula olugendo lwe lumu. Ekyokusalawo emmotoka mwe tunaatambulira ne tutagikkaanyaako tuteeka mu mbeera erowooza nti buli muntu agenda lugendo lulwe. Obugazi bw'obuvunaanyizibwa bw'obukulembeze bwe twetisse, obugazi bw'omulimu gwe tulina okukola bulina okwetawaliza buli omu okwetawaliza munne n'okutegeera nti obuvunaanyizibwa bwaffe busukka ku bwetaavu bwaffe ng'abantu ssekinnoomu. Ekyo buli omu bw'akitegeera tusobola okutambula ffenna. N'olwekyo okubeera wano n'okuyimirira ne Honorable Muwanga Kivumbi kwe kutegeera kwaffe okw'obugazi n'obuvunaanyizibwa bw'omulimu guno, n'okutegeera nti mu makkati gaffe tuzze tutambula n'abantu bangi n'abangi abapya abeegasse ku lugendo luno abeetaaga okuwa obudde okutegeera obugazi bwalwo n'obulemu obululimu okusoomozebwa kubanga kuzze tukwaŋŋange ffenna wabulewo asonga munne olunwe. Ekyo ne bw'obanga otuzuukusiza mu tulo abamu tukiriko era tukisigalako, era y'ensonga lwaki n'owabeerawo okukaalaama twetwaza ne tukkakkanya amaloboozi kubanga tukkiriza nti akaseera katuuka buli omu okwetaaga munne. Obusibe bwa Honorable Kivumbi ye musibe ali munda mu kkomera, ffe tuli basibe abali ebweru. Ekyo kitumala okwebuulira n'okutegeera obuvunaanyizibwa buli omu bw'alina eri munne n'eri abantu be tukulembera.